Wangi kyeya? Eh, zebale sebo. Kale sebo nawe gyebale. Eh, nga sibi. Na munnange nalabye nalabye. Banange. Ah. Basimye ebintu byonna ne babitwala ne babibba. Eh. Kwegamba nange ndi awo. Byebiwandekedde byonna byonna. Eh. Bazze baleka bazze na mmotoka ne batikka. Eh, kati zibadde etya tewazizasibyewo? Nabadde wadde waggale. Eh. Kati situli eno. Kyekyo ekituli. Bakuteko naye twakutteyo babiri. Eriwa? Twakutteko omu wa myaka 17. Omulala myaka 13. Baana bato. Ate olowooza batubba abantu bakulu? Baana bato. Nyabo. Simanyi na kumanya. Naye for us we are coming in power. Eh? 2026 tugenda kuyesimba. Naye abaana y'abantu zeteekateeke. Andi nze awo You know this is season y'aba investor. Ekituufu. Era nze zigwa ku ntebe bweti. Nzagala tufune investor nga zisobola okupaakinga zitunde ebweru. Batunde ebweru nga kutundanga. Tulabe nga mulina abaana enzibi nnyingi. Nzagala tuzikwate, tuzifune ku bukya, tubateeke ku mukabe, tubatwale ebweru. Yes. Ssentebe kyeya kyotegeeza. Bwe ziba nga baana yaffe zetubonyaabonya nga zitubba buli lunaku. Katuzipaakinge mu mukebe bagende bazirye breakfast.